yako akawuwo era abagoberezi be abali mu masinzi zangu ago tubavunana misango ki Asmani basalirwa ngono yesenka gale wa jema gamba nti ekibiina kyabwe ekisiima okwogera kwa presidenti eri eggwanga kwe yakoze olunaku olweggulo mu kaweefube w'okulwanyisa coronavirus naye ekibaluma kwe kulaba nga waliwo ensonga enkulu zaataakonyeeko n'okunyonyola obulungi bannayuganda omuli amateeka ge yataddewo agagenda okukugira abantu abanja okukuŋŋaana mu bintu be yayogeddeko kwe kugaana enkuŋŋaana ezabasaba n'okugalawo amasomero n'ensonga endala ezifaanaganako bwe zityo ffe ng'ab'ekibiina kya jema twaniriza enjogera ya Pulezidenti Museveni n'enteekateeka gavumenti gye yataddewo weewaawo tulowooza nti waliwo ebyabuzeemu Pulezidenti bye yandibadde asaanidde okwogerako Ono agamba nti omukulembeze w'eggwanga teyalaze bulungi kigendererwa ekyamuwaliriza okuggala amabaala, amasomero, amasinzizo n'enkuŋŋaana endala okumala ennaku 32 nga Uganda tennaba kulumbibwa bulwadde buno kubanga wakyayinza okubalukawo akabi obulwadde okujja ng'ennaku zino ziweddeko olwo bannayuganda nga tebamanyi kyakuzzaako. Nti ekigendererwa eky'okuggala mu nnaku 32 kye ki? Ensi ezaagadde amasomero n'ebifo ebisajjukirwamu n'ebisinzibwamu. Orede bya zaalumbibwa dda ekirwadde kino Uganda tennalumbibwa kirwadde kati bw'ogamba nti ogaddewo amasomero n'ebifo ebyesinzibwamu n'ebirala ennaku 32 oba otegeeza ki ennaku 32 bwe zinaggwako nga ekirwadde tekinnatuuka wano mu Uganda tugenda kukola tutya tujja kusigala nga tuli mu karantiini oba ebifo bino bijja kuggulwawo ekyo gavumenti teyakinnyonnyodde Ayongeddeko nti ensi endala nga Rwanda oba Kenya ensonga ez'abawaliriza okuggalawo ebifo eby'enjawulo ekirwadde kino kyali kimaze okubalumba era ng'omulamwa omukulu gwaliwo kukirwanyisa okwawukanako n'embeera eri mu ggwanga lyattu ensi nga China bwe zaateekawo bwe zaggalwa ebifo eby'enjawulo ekigendererwa kyali kya kulwanyisa kirwadde kino kuba olwedde baali balumbiddwa era ne bagamba nti Abachina bonna tebateekeddwa kutambula genda mu nsi zirimu kirwadde era n'abo abava mu nsi endala ezirimu ebirwadde ne bakugirwa okuyingira mu China. Basalirwa agamba nti okusalawo kwa Pulezidenti Museveni kwongera kuleeta kutya mu bantu n'okubasa ku bunkenke kubanga bw'ogoba abayizi ku masomero obeera abazadde batisa omugugu gw'amaanyi kubanga kyangu nnyo okubakuumira ku masomero okusinga awaka. Okwekengera kisingako okujjanjaba. Naye ate okwekengera ennyo kuyinza okuleeta okutya ate ne kubeerako n'ensonga endala ezikoseddwa mu mbeera eyo ezimu ku nteekateeka gavumenti ze yaleeseewo nazo zeetaaga kuddamu kutunuulibwa ekyokulabirako bw'ogamba abayizi nti bave ku masomero naddala abali mu bisulo baddeyo ewaka ekibuuzo kiri nti si kyangu nnyo okuuma abayizi bano mu masomero n'oba kontrolingira muno okusingako okubazaayo waka kuba kimanyikiddwa nti abazadde abasinga tebakyayina kontrol ku baana ono agamba nti mu biragiro byonna ebyayisiddwa tebirina tteeka kwe biyimiridde era nga tewali kibonerezo kiteekeddwawo kangavula oyo yenna anaaba abimenye nga wano nno gavumenti akyayina omulimu munene okunyonyola bannansi ng'obudde bukyali tulowooza nti kati n'ekyokuggala amasomero gavumenti n'abakulembera amasomero bagenda kukibala batya naddala erifa abazadde otwasasula edda fiizi eza taamu oba semisita ennaku zina 32 zigenda kubalibwa zitya zigenda kusalwako ku fiizi owa taamu ejja oba kuba ekyo nakyo gavumenti yakinyonyodde n'abakulembera amasomero nabo tebannavaayo na pozishoni yonna gavumenti bwe yavuddeyo n'enteekateeka eno teyalese tteeka lambulukufu liraga nti omuntu bw'aba amenya ebiragiro bino avunwana atya era atwalibwawa Steven Tumusiime yakusakidde eggulira lino okulwa ABS Television enkeera bw'ensanga imam oba bishop oba pasita ng'ali mu hutuba ekibuli oba onakasero oba oli Kampala tumuvunaana musango ki